Embwa ya polisi gwekutte yawali nkwanga omutuuze ku kyalo kikuba mu ggombolo y'ebuwaya mu disitulikiti y'e Mayuge. Bino okubaawo kiddidde obubbi obwakoleddwa mu makaana n'okunyagulula ebintu mu muzikiti bwe balese embwa enkonzi y'olusu n'esibira ku mulyango gw'ennyumba ye n'emukwata katemuyuzeyuze olubuto. Okusinza ku ssentebe w'ekyalo Muhammad Isabirye, babbye mu maka agawerako nga ne mu masigidi jamia tebagutalizza, bagubyemu olubaati lwa sola batre ekibawaliza okuleeta embwa n'eronkumankwanga. Ewa mchala narubanga waibye yengo ye vaibayo nemitu alo mukaga. Ewa mkulu samu waibye pano ya sola ni batwe na isimu vaibu iwa kuni ufwa ye. Tujire okuno onekereza ni kumusigiti nga gona bagunjiremu vaibu mu batwe. So norwe nsonge yotu wako la ngawa mani ya gaga lala necharucha ngechechi kubana vataka tuwasolo nga kasente akatuletera embwa ya polisi. Ama wankwanga jari ya kasuba atusi ni mamulagiri okugula wenyumba wabula babade bachari yao ni zeta nkwanga olu embwa na Emubuukidde eroka kanangisati yujiziza yujiziza. Iba ino vuna kubwa iba leo tuwegele mtu wakata kanulete kumbuga nga iba wasamu owa naluganga iba musigiti wano neleze mwede rako kuno neleza yano neleza paka wamani awali ya guwa ya alambara cheka sumani walusi mikabalasi ayogede kuibade wo baka bandi bemisale ena ena miyaka jitijagu wa sudani baira kubandi besawe yo musigiti mweno aize kwa hivye batwe ngaluachi tijagu wona wona nukusaba kwa basilamu abali omu mwezi guno gwa ramadhani katonda chogwa lera mwiku ileku olugali. Abasirikale abakulembedde embwa okuli Godfrey Wulufu ne Richard Yolira bagamba nti batambuza mu bifo bingi kyokka n'esibira ku nyumba ya nkwanga. Anelo siwa ne defense n'abantu bwe babye ebintu bagende mu nyumba bachekinge olusi ebintu bya mu jebiri. Kuba weka kati santa wali mwibi kuva mu kibali kwira muwe emba ya Emubuukidde kwati nga ifo tubaire mwemba tutugemye kyene ndo kusa president Museveni yoli yona buli district kiwemba nga ya bwerere patubere mitu. Bamutute ku polisi ya Mayuge gyakuumibwa nga bagenda mu maaso n'okunoonyereza kuba tebalina kintu kyonna kye bamusanze nakyo. Olowooza ebintu byeibye olowooza bizamunumba mutekikirizibwa kuigulawo ku nnumba eyo kubamu n'abantu bamumaka muno. Abatuuze balumiriza nkwanga okubeera omubbi ow'olulango ne binyamira olw'obubbi obususse ku kyalo kyabwe. Era nebo wadaife donna donna baali bakwa emitwe tuzema ndi gakunwa aye nga baana bona baibwa so tukusaba aladisi twasaba deputy twasaba bandi bona bona buli mukulembeze waali era ino okuva kwero si wano baide batutaasa abaibi abamabowa batuibye ezyakya bataiba kuja kunembu zibasaze bakulekera amatu bakuhandikira ebbaluwa tujiine ebintu abasiraamu n'abasazeeku kale kino olwaleero olusoose okugema omwibi amateeka gamugeme ku nga bwe kyetaagisa. David Kibuuka yakusakidde gwino ku Bukedde TV.